Omulambo gw'abadde omumyuka wakati wa Uganda asooka Eriya Kategaya gutuusiddwa ku kisaawe ky'ennyonyi ekikaddiwa leero wakati mu maziga okuva mu b'enganda ze n'ab'emikwano wamu n'abantu ab'enjawulo bangi. Omulambo guleetiddwa mu nnyonyi empangisi era ng'etuuse ku kisaawe ku ssaawa 3:01 ne gukwasibwa omuduumizi wa magye General Ronald Kayirima, omuduumizi wa poliisi Ronald General Kayihura, minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti Frank Mwebaze n'abalala. Abenganda ze ombadde abaana bakaabye era oluvannyuma omulambo ne bagukubira oluyimba lw'eggwanga okuva mu bandi eya poliisi. Oluvannyuma omulambo gutwalirwa mu ddwaliro e Mulago gukolebwe ku gikunajibwa gutwalibwe mu kereziya Yesu Kabaka okusabirwa ne Paalamenti olunaku olw'enkya gye bagenda okusima emirimu gye. Kategaya yafiidde mu ddwaliro e Nairobi ku lw'omukaaga oluvannyuma lw'okulwalira ebbanga ettono asuubirwa okuziikibwa ku lw'okuna e Kampala mu disitulikiti y'e Ntungamo. Kigongo Sebalamu yakusakidde eggulu eno ku lw'Abukedde TV.